أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. Abasiraamu bakubiriziddwa okubeera obumu ng'eno y'engeri yokka gye bayinza okulaakulanya eddiini yaabwe mu mirembe. Bino bituukiddwako mukolo gubadde ogw'okutikkira abayizi abamazeeko emisomo gya Qur’an ku ttendekero lya Qur’an eya Abayizi Islamic Institute bwe bajja. Gwetabyeko omufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan mwe bajje, ne bamasheeku okuva mu ggwanga lya Saudi Arabia mwe bajja akubiriza abasiraamu okubeera obumu mu mbeera yonna. Ekyo kinaatwala obusiraamu mu maaso. Asinga obulungi mu mmwe y'oyo asoma Qur’an anaagi nagisomesa. Nolwekyo mu nsi muno tetunaamu kalungi okujjako nga tumaze okutegeera Allah, tubeera nga tusoma Qur’ani. Ayongedde n'akubiriza abasiraamu okunyiikira okusomesa abaana baabwe eddiini nga bakyali bato, kibayamba okukula ng'abantu balamu. Nolwekyo muleete abaana bannange bakwate Qur’ani. Omwana buli nakwata Qur’ani nga muto ajja kuginywererako, ajja kugiyisa mu nkola. Naye omwana buli omukwasa Qur’ani ng'akuze akaddiye, ebintu byonna bisanguka. Ate omutandisi w'ettendekero lino Sheikh Aruna Muhammad Bukenya asibigambye n'ebitongole byayo ebikuumaddembe obutamala gagala amasomero g'abasiraamu nga bagateebereza okubaamu obutujju, n'ategeeza nti basaanidde okujjamu bye bateebereza gwa amasomero gasigale ng'agenda mu maaso. Balime okwanguyiza kubeera nga baggalawo, ekirungi nti balina ebitongole ebya security bingi nnyo, nze bye simanyi kubanza ndi mwananchi. Oluvannyuma akubiriza abatikkiddwa obutegulumiza naye kye bafuuse n'abasaba okubeera abeetoowaze. Gy'okoma okwetoowaza nga olina irimu ne Allah subhanahu wataala gy'akoma okubeera nga akwagala era nga akusitula. Mufti Mubajje era akyalidde abasiraamu b'erukaya ekalungu n'abakalatiza okuba obumu bakolera okugenda mu maaso okwenzikiriza yaabwe. Ayaniriziddwa Imamu w'erukaya Sheikh Badru Basajja Kiruta nga asisi n'amulamuza pulojekiti ze batadde okulaakulanya ettaka ly'omuzikiti ogwa Maliya mu kutwalibwa ab'e Kampala Mukadde. Olwa leeta by'okuddu ebaddeyo omugenzi Muhammad Batuufu Binzaali ng'eteekeddwa mwannyina Hajjati Fatuma okusabira omusika Twaha Kasozi nga bagyeteyo kubasanyusiddwa abakubi b'amataali. Imamu Wasajja akalatira abasiraamu balemere ku nsonga. Yesirivya Namutebi nga ye Sofia Namutebi kati amanyiddwa nga Mama Fino olwaleero okuwebwa ne Sheikh Meja Muhammad Kigunda asanyudde abasiraamu bw'agenze mu lukuŋŋaana lw'enjiri ey'obusiraamu ku hoteri Africana awaafuwa Oluwalabu. Olukuŋŋaana luteekeddwa aba Uganda Muslim Dawa Association nga lwetabyeko ebikungu mu busiraamu n'abasiraamu abalokole abakulembeddwa Jamada Kikome Kubi Nateete. Mama Fina nga abadde ne baba mukubidde takbil ng'ayogerako gye bali. Abakyala abasiraamu bokabaza kata bafesanyo era basituse emifo byabwe ne bagenda gyali okumwaniriza nga bamuwulira ebigambo ebimu ku myanywerere mu busiraamu. Abategeeza nti ekiseera kye yakamala mu busiraamu azuddemu ebirungi bingi. Essaawa zino ne bw'aba ampadde talaka nsigala ndi musiraamu nkino ako kufaakwa. Awaddeyo obukadde bubiri eri ab'ekibiina ky'enjiri kino basobole okutwala ekigambo kya Allah mu maaso.